Ate guno gwo mwaka Sipika wa kuchifu wanga achiza munda ajja kuchiwulira muko mpaka kuwulira bubi kali kwegamba bana bagamba akasenta ajja kasesema banange Sipika ajja kuchiwulira chamale mirundi junior avudde yoko namlabula ku nsonga zo kuvayo Sipika Anita Mong ne kwa santa beka kadaga ya mono nere erinya era ya mulwanyisa okubanga amujja mutabe yo bwa Sipika era nga yalwanyisa ne bawi nga musaka abantu nga nabatusizaka embozi nako regulo yom chala Sipika ha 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 mirundi junior cha mukoze badde nkusubira mukyala Anita Mungi okwata akazindalo onenya batazimbye malwaliro eyo ministry ya health si mirimo gya kadaga bobo gamanti abasoga tebayina ngudo gena ministry ya transport ejo si mirimo gya mama kadaga ejo chowa yogedde bubi Sipika Anita Mungi wayogedde ebigambo byo byabadde bibinyo. Era ng'omukulembeze simanyani yabikuwadde. Ninga byabadde tebisaana. Ekyokusatu mama Kadaga toyinza kujja oligaseye. Mama Kadaga y'omu ku bakyala mu ggwanga lino abayina ligaseye amaanyi. Teyagigula na ssente. That's who she is. Kadaga echo chali. Wanu woyogera kuri nya Kadaga. Echo chali teyachigula na senti. Never. Never. Niyachikulirira. Ekitiibwa mama Kadaga kyaliko kimuweebwa si lwa kuba nti lwa ssente niko ebyo bye yakola abantu bye bakkiriza nti by the way mu basipiika Uganda be yali ebadde nabo mama Kadaga yali sipiika nga tagoberera bya party akola yali yatrying okuba independent wanu NRM yagoba bale BMP n'abalekawo so I think it is a speaker cha ina Anita Mungi. Aina sente mpitirivu. Kati ate yetoluddwa abatamubulira mazima. Sipika Anita Mungi ekizibu kyoyina. You are surrounded with people abatakubulira mazima. Zensobi zoli mukola. Oina sente mpitirivu. Oina obuyinza bungi. Nebukulemye engeri gye bakozesa obuyinza. Kulevu nga Sipika. Atitu sora kutandika kulumba bakulembeze banno be Museveni nga mupate emu ne government emu. Mu bantu. Noba jolonga. President imbi. Nye president ila tajia kyagala. Kwa bugama nti mama Kadaga ya kulwanisa. For what? Ya kulwanisa eti. Like what? I find you are completely different. Mama Kadaga ali mu bidala. Okuba bidala. Ne mama Kadaga bwe yali Sipika baamulwanisanga. Sigwe weka gwe basoso okulwanisa. I think Sipika Anita Mungi. Oyina okukitegeera nti buli kifo ky'obeeramu mu nsi ojja funa abakwagala n'abatakwagala. Naffe batulwanisa. Wano buli omu bamulwanisa. Nyete tujja mu bantu ne tugamba nange gwali olide kati mama Kadaga alemo okulwanisa vice president alemo okulwanisa prime minister alwanise gwe mama Mungi mama Kadaga alemo okulwanisa vice president alemo okulwanisa prime minister alwanise gwe ndoza si kituufu. That's not true. Ani mama Kadaga tayinza kuddamu. Ekisinga okwewuunyisa. Mama Kadaga tasobola kuddamu. She will keep quiet. Kaya manyobu kulembeze kiki.